president yakola gyakola mu ennaku zino ye Honorable Mutumba agambye nti president alina obuyinza obudirectinga nimba nenkodde ebbaluwa egisome eya president ng'agamba Kagina gisomera abatuulize yagamba atya awandiikidde Allen Kagina, Executive Director, Uganda National Roads Authority, financing for Kanuni Misingi Mityana 37 kilometers road. Yes. Nagamba, the above mentioned company has approached me proposing to pre-finance the construction and building of the above mentioned road. This is a Chinese company that has financed and completed many roads in Uganda. This is therefore to direct you enter into an agreement with this company to design and build this road since it is in NDP 3. Nebokoma direct ekiwudde Mutumba kyekigambo ekyo nyabo lawyer. Yes. Bantu bakola endaba y'ebintu mu kirooya. Yes. So singa abagalatiya kituufu ati gwe nga lawyer. Yes. Directing. Yes. Directive kyengezaako okunnyonnyola abatuwuliriza nti Uganda etambulira ku nkola y'amateeka era buli kintu kyonna kirina amateeka agakifuga era buli kitongole kikwasibwa omulimu gwe kirina okukola. For example, bwe tuba tugambye nti eno gundi authority ekwasaganya ebyenguudo ekulirwa Oweekitiibwa Kagina, bayina system bayina okuyita n'amateeka agabafuga ngeri gye bagabamu contracts. Yes. Ekyo kyekituufu. So obutabuzabuza batuwuliriza okukiwuleta mu lulimi olwangu olutegeerekeka kitegeeza nti nga fountain of honor teyandibadde na buyinza mu system ekola mu mateeka okuba nti yalagira nti kampani eno gy'oba owaki gy'oba wa contract. Agagayi bantuukirira. Anti kati ekyo kiba kiraga kiri bulijjo bannayuganda kye bayombera ti bintu byani akumanya tikitegeeza buli anaasobola okukonkona ku State House oba anaasobola okukonkona wa Shamimba ne anaafunanga services oba yanaafunanga contract. Kati ekyo kiba kirakungunafu. So mu mbeera ey'amateeka tuba tukivumirira era nga tugamba kiba tekisaanidde. Kati okujjako bayinza okuba nga bo babe bakikoze mu mbeera eyaabwe ey'ebyobufuzi naye jjukira eggwanga lyonna okutambula obulungi lirina kutambulira ku nkola y'amateeka era kisinza tutamanya wano mu Uganda kye tulina era ffena kye tulwanirira ebizibu byonna bye tufunye mu Uganda kuba nti enkola ey'amateeka eviibwako. Buli enkola ey'amateeka bw'eviibwako buli muntu amera ebyowatiro n'akola nga kyalowoozezza okusinziira mu kifo kye n'amaanyi g'alina. Awo bwe buzibu bwe tukola ki bwe tuba tufunye. Tweyanze Airtel kutegeeza nti kakati ereese ey'obulunkinga mu mpuliziganya yaayo etaddewo kye bayita 4G maze zero nkinga eronkize 4G network ensimba empigi ate negende weyogerere Kazinga Buddo Kimbejja Bulenga Kikaaya Nsasa Sumbwe Ewakiso Bagamasukine to Airtel olwaleero nyuma enkola ya speed eyitibwa 4G n'ebitundibwa bingi kozesa ate bakoze okutegeeza nti kozesa Airtel Money obeera kusindika ssente oba okusasula ssente zikulwanjibwa bills airtime top-ups oba nebira bingi nnyo. Airtel enkola nyiga *185# otandikirawo mpola oba semberera edduuka likuli okumpirira Airtel ojja kubanga oyogera okuyambibwa naye nga walisa enkola etandise okutambula ya 4G etambula ku speed ya yiriyiri. Airtel osobola bakulira ku ssimu emu 00 ey'obwereere n'oyogerako gye bali oba okukola entandikira gyekugambye enkola n'otandika n'enkola eri *185# n'olondako ojja kubanga byonna byagala bifuna bulungi nnyo. Twegatiddwako omubaka omulala Kiboga ne Luweero wewala Kiboga Kiboga nosooka Luweero saba omubaka omuze batuliza omubaka n'amaanyi ennyo. Nyanza Imedi olw'omukisa guno nze Nakenya Brenda omubaka omukyala owa Luweero district nze nkiikirira district eyo nekikolebwa mu bukulu ate njagala okwebaza n'abatuuliriza ate obutakoowa kuwuliriza CBS rediyo y'obujjajja ate n'okubagaliza puroguramu ennungi neetonda ntuuse kikeerezi
amakubo gadde mabi nnyo nnyo ate nga mbadde mba bulemeezi kyeyanza kyawukana ku bulemeezi nekiboga nti ekkubo ery'obulemeezi ate lisala ki booda naye lino ate ery'ekiboga emmotoka wamu abantu bangi walimu omutume wa mu kyalo bano bo bamukibuga nina wekibuga yasuuse omuntu wekampala wekibuga yasuuse okutuuka amanya gwabawulire nyo wanamedi kirabika honorable Brenda aludde okulambulako ekibuga ate nze eruwero nayo waffe ati ebitundu byombi mbimanyi bulungi nakoma okujja ekiboga nga nziza okusomesa abantu ku bya nutrition sigere nnyo naye era ekifaananyi mbadde ndaba ebifaayo ennaku zino Honorable Brenda nange ndudde omulaba nasemba okumanya ng'oli mu DP okyali mu DP andi wano okukatisemu kati wegizaayo ndudde okulaba Brenda n'abawuliza oleka oludde okuwuliza nayonza tutambule ku peegi yemu naye ono looya ndoza omuli bwatandise kadi egizaayo era kimudiri mu kadi akola mukolo mu Uganda kuzaayo kadi kibiina kyonna naye bw'ogenda n'okwata kadi endala kitegeeza nti automatically nti okutte kadi endala eri oba ogisudde agamba ki bulemezi nga mwite luweero wa bulemezi luweero agamba ki mu mbeera ne covid bataddetaddemu mbeera ki eri luweero Brenda ekisooka ekitundu kyaffe eky'eluweero kirina abantu ab'enjawulo abantu baffe abalimi abantu baffe abakola mu bibuga ebibuga ebyaffe towns zinentini si byebibuga ebinene nga Kampala naye bw'ogenda n'otunulira embeera ebeera yemu abavuga booda abakola mu maduuka abakola mu saluuni bw'otunuulira abakozi be bamu ekyawula nti eri bulemeezi oba luweero bano bakolera mu Kampala naye abantu baffe era bafunye okunyigirizibwa mu mbeera ey'enjawulo kino tekibadde luweero yokka naye olina okutwaliza mu bitundu ebirala tulina okunyigirizibwa mu byenfuna ebyenfuna bikoseddwa nnyo mu mawanga ag'enjawulo ne Uganda okutwaliza awamu nga tuli mu mbeera eno ey'omuggalo olw'ekirwadde kino ekya ssenyiga era abantu bo wadde bafaayo abalime balimye ababadde bakola gino emirimu egyannakyewa be bayita abamana economy oba nkola ate nendisa famire ate nkya nenzirayo nenkola so abantu baffe abo naddala abo bakoseddwa nnyo era olaba bwe baali baleese sente zino ezannabbanja ennaku zino okubuuliriza kuli mu bukiiko bwaffe owa Park Central ate nze ndi ku Park Central ne Kali Park Local Government kwegamba nga tubuuliriza kubanga twalowooza nti gavumenti olw'okuba omuggalo tegusoose mulundi guno gubadde gwakubiri eteekwa okuba nga ebadde etaddewo emitendera gye tugenda okuyitamu olw'okuba twakirabako nti etaddewo okwetegeka etaddewo embeera nti bwe tutuuka in case tugenze mu muggalo gwokubiri abantu tugenda bafaako bwe tuti naye ekisinza otwewuunyisa ti puroguramu eyajja oba enteekateeka gye baateekawo ate yatwewuunyisa nnyo n'omulundi guno okulanga gavumenti ssemateeka emuwa obuyinza okulabirira bannansi bonna naddala mu emergency naye kyatwewuunyisiza mu kakiiko kano aka paaka ketubaddemu ennaku zino zonna minisita ze nagambye n'embeera tetugitunuulidde nga emergency zino eza bulijjo tugitunuulidde era kyemamala twasazeewo gaba ssente bwetyo kubanga nze abantu beewange lwe badde bambuza na Kenya abatakisi ne batabaako ke batukolera kubanga naffe tubeera ku ploti oluusi tolima naye gwe mulimu gw'okola mukamawo n'akuweeza leero oluusi otereseyo katini osomesa abaana okukosebwa kwe kumu abali mu bibuga bino ebinene municipalities n'abali abali mu byalo abali mu town councils oba so abantu baffe bakosebwa ate kyembumbudde nti gavumenti ya Uganda teyiga nti
lockdown yali asooka kasookedde ng'eyita tuwezezza emyezi egiwera ate kibadde kitambula mu nsi endala nti osobola okiraba nti era ne wano we tuli tusobola okuddamu okufuna lockdown endala bwe tuba nga titwetegese bulungi tetufuddeeyo kulaba nti tetukwasaganya mbeera eremesa kutuuka lockdown obulwadde obulala okujja oba variant endala n'olwekyo kino kibadde kyakulabirako nze njizeemu ng'omukulembeze ate ndowooza n'abantu baffe bakirabye nti okunyigirizibwa lockdown eze naye ne gavumenti nga terina nteekateeka kyobola abaabuukira ekyokugaba ssente ate twagenza okivumbula. I will not preempt kwega sijja byogera kubanga ndi mu kakiiko ntidde kibuuza mutumba naye wa paaka tomubuuza kubanga ku ssaawa entuufu tujja kujjayo ebyo byetuvumbudde naye nkulaga nti ndaga ku practicability oba nti lwaki tebaagaba luweero lwaki kwegamba twali tulowooza nti gavumenti eno ejja kuleeta program esobola okuyamba buli munnansi naddala abo abanyigiriziddwa ensi yonna obutagamba nti tugenda kukwatako obubuga obutini oba cities oba tukwate wano naye twalowooza tejja kuba nenteekateekamuli bakyala nti ffe tetuli bakyalo tulinamu ebibuga si binene bino ebibuga naye bw'otunulira town councils n'otunulira abantu abazirimu n'otunulira n'abali mu municipalities n'otunulira n'abali mu cities katugenda mu Kisenyi olabe ekyenjawulo ekiriyo ze factory z'obuwunga n'ebintu ebirala naye ababooda obasangayo ab'obusaluuni obutono obasangayo n'ababulemeezi obakolaki obasangayo kitegeeza approach yali nkyamu Mohamed ampuliza eddakiika eri omuyaka okwera essaawa bbiri zimaze okwera essaawa bbiri zennyini ez'akangwezi ka leero ababaka bonna mbalina tulina omukisa nti obeera kusibiisa obeera n'ababaka n'omanya ebintu bwe bitambula ona Brenda Nabukenya naye tumufunye Honorable Shami Malende waali wadde Mutumba Abdu wenale mu kakongoliro naye waali okulaba nga bagusa ensonga mwogedde mwenna wedda mbawuliriza mulabika nti mukkiriziganya nti ebintu bigotanye naddala ebyensimbi omukisa gwe tulina mwenna muli baka paalamenti nza kusooka ne Shamim mukiki olina ekirowoozo kiyinza okubbulula ebyenfuna byaffe mu ggwanga okubbulula ebyenfuna abantu mu kibuga baavu neyassa nnyo omukolomedi ekibuuzo ekyo kirungi nnyo kubanga bwe mbadde mpitayita mu bannakampala wiikisi endowooza kati ziweze nga 2 nga ngezaako kunoonyereza ku nsonga y'omuggalo eno bwe bayisizzaamu nfunye information nyingi nnyo naye nga okusookera ddala okwemulugunya okusinga okuba Honorable Brenda akyogeddeko ti ibaafa ku bibuga bino byokka naye ate munnange n'abaffe bennyini mu Kampala district bennandiga yabuze benkiikirira baga Honorable esente ya Nabbanja yafuuka ya Nabbanja ffe tetugirabangako tetumanyi gye yayita n'olwekyo tulindiridde ekirungi biri mu park central ne park local government tujja kusobola okufuna lipooti entuufu kubanga abantu baffe bannakampala songa tebakola ki ku byenfuna kakati okubizza engulu muli mu paalamenti ate n'ebintu mbiraba gye mukiikirira bannakampala banyigiriziddwa nnyo naye n'ekisinga okuluma essaawa eno zegenda kukiisera ku saidi y'amateeka nti ate abandi badde abakulembeze b'abantu abatudde mu bifo ebitutwala gye tuyita drivers seat essaawa eno balagira nti buli muntu yenna ayina bw'atadde ekintu ne bwanga abadde atundirawo mu mirembe luli naye ng'atundira mu korido munda mu kizimbe tetumwagalawo era bwe tumukwata bangi bakwatiddwa abalala ebintu biwambiddwa tulina bano abadde nga batundira ku mbalaza mu mirembe naye kati ate kyewunyisa ate mu kiseera kino nga abantu bali mu mbeera esingira ddala okuba embi batandise okubakwata kati babakasuka luzira ne bakusangawo kwegamba embeera y'ebyenfuna yongedde okuba embi n'olwekyo nze wenkiisa wasookera ddala tinga omubaka wa paalamenti era omukiise w'abantu obuvunaanyizibwa bwange kutebolinga ku floor ya paalamenti nga tugamba nti embeera eno tewali government intervention esobola kuyingira okusobola okulaba nga tulindiikiriza abantu bano tinewatwa tulina enteekateeka gye twagala okukola okugamba nti abantu bano balilokeetinge eno yessaawa entuufu ey'okugamba nti omuntu abadde atundira ku lubalaza wano mu wino obawa aveewo eno yessaawa okugoba abantu abadde batundira ebbanga lyonna mu koridozi z'ebizimbe munda bw'oba ogamba abantu nti bateeke cameras munda mu bizimbe ne mu corridors
gwe nga gavumenti otaddewo nteekateeka kyeyambako abantu bano okulaba nti ebintu ebiri installed kubanga ddala mubutuufu obyagala naye nawulira owekitiibwa Hudu emabegaawo RCC ng'agamba nti olina okubanga olina compliance officer security room simanya nga mutaddemu ne bafuna ne compliance certificate ekintu ekyo kya buswavu nti ekifo okugenda okuggulawo nga bulijjo kibadde kikola olw'embeera ya covid kati otaddeko additional expense endala ti bwe mba naggulawo akeedi yange oba ekifo kyange nteekeko ka security room ak'enjawulo teekemu CCTV cameras teekeko compliance officer musasule akwatagane n'abasecurity senga babeera bwe balengedde crowding okudetectinga mu okugikwata abantu kuba ekintu kibulikika ng'ekirungi naye practically mu mbeera mwe kireeteddwa mu ssaawa eno olaba nga ffe ng'ababaka ba paalamenti z'okunezibwa nga busooka ku questioning ekyo kyennyini ku fulo ya paalamenti era tukissaayo ne tugamba nti kino kyekiseera ekituufu ekyokubiri bwe kiba nga kyekituufu gavumenti oyambiddeko wa mu kwesolinga ebintu kuba abantu tebalina ssente abantu medi babagambye basasule renti emyezi egimu egitandise August ne bagamba abamu abalungi babasonyiye egy'emabega naye imagine omuntu w'omu kibuga okumugamba wawonna wakolera nti asasule August nga tanatandika nakukola medi abantu basibire ebweru era nze eddoboozi lyange ku fulo ya paalamenti ero eri abannayuganda ne bannakampala nti abantu bagamba babaleke bakole ba exercise nge SOPs gavumenti beyagala okuteekamu nga byetaaga ssente requiringa money eyambe yeereete ssente eyambe kwistolinga ebintu ebyo ebimu abantu abaagala okuggibwa mu mirimu gyabwe kuba twawuliddewo akakodi akalala nti zino gundi zijja ezigenda okureplacinga taxis olugambo lubadde ebbanga ddene naye kakati wezino nga zigenda kureplacinga abadde bavuga taxi baasi nti zigenda kujja essaawa yonna era olitwakyogerako wano medical show ne tugamba nti kano si kakodi ak'okusibira abatakisi ebweru wa paaka eno baleme kukola naye ng'akakodi akalimu si guduwiru ya covid naye ng'ekikulu ekiriwo kyagamba nti ziri bwe zijja banodde tuba twabasibira ebweru so nze ng'omukulembeze wa paalamenti kinkakatako okugamba nti guduwiru ya gavumenti eriruddawa mu bintu bino ekyokubiri gavumenti eyingiriddemu eyambiddeko essaawa eno entuufu ey'okwongeza emisolo kubanga twaludde waliwo emisolo emirala egyakoze ki egyatandise okubeera nga gikola ki gyaplayinga nga mipya tugamba eno essaawa entuufu okubeera nga emisolo gikola ki gyongezebwa so ffe tukyeza kyeninga kyeŋŋamba ng'omukulembeze wa Kampala akiikirira abantu nti abantu bali mu mbeera embi medi abantu balina amaziga ku mutima naye abantu baagala ekintu kitono nnyo bagamba kale nabba gye batuletuwa ssente zalekeyo naye batuleke twekolerere batuleke tukole maduuka gaffe gavumenti etuyambeko emisolo egikendeeza gavumenti naye ngekugamba nti yagala kutangira abantu butakwatibwa covid anti kakati gavumenti mwewa amabanga abantu tebaganye kwewa amabanga naye abantu baagala okukola naye abantu kigenda kuba kyabula bogamba nti obatangira obulwadde naye ng'ate ebyobulamu ebyenfuna byaba tubifuddeeko so ffe tugamba walina okubawo compromise so kyobola ffe mu NUP twali tuteesa nga ffe tugamba ti senga ffe tubadde tuli mu ntebe y'eggwanga wakuba baagituwambako obuwambi tukyagirinzi nti twandibadde tugamba nti abantu abatudde ku system eplaningira gavumenti mu byobulamu mu covid ate kubeereko n'abaplaninga ebyekonomi nga kuliko abantu abava mu bantu aba bulijjo abategeera embeera omuntu wa bulijjo gy'ayitamu ey'ebyenfuna ti omuntu ne waba mulamu naye ng'enjala emuluma asobola okufiira enjala mu ki n'olwekyo okwempawalinga omuntu economicale kikulu nnyo osooka n'omuleka n'akola omulimu gwe just n'omuterawo guidelines anti gavumenti eyagala muntu mulamu amulamu nnyo eyagala omuntu omulamu emedi bannakampala ne bannayuganda bonna bambi bo bagondedde gavumenti nga boolabye beebase ewaka batudde tebatambula bagumye ne basiba bizinesi zaabwe kakati ntutuuse okugamba nti baggulwawo bamanyi okunaaba engalo bamanyi social distancing sooka obateekerewo ebyo bakole ebyo biri ebibyo ebya kamera ne ba compliance office obireeta oluvannyuma olage ne gavumenti egenda kubayamba so mu kigambo kimu gavumenti giwa amagezi ki gavumenti amagezi genjibwa ewulirize eddoboozi ly'abantu n'omulanga gw'abantu kuba gavumenti be bantu abantu ebawulirize babeere nga bawa omukisa badde mu bakole emirimu gyabwe bakole social distancing kijja kwongera amaanyi ku byenfuna kijja kwongera amaanyi ku byenfuna ate at the same time ng'ohitiza two birds with one stone ng'abantu bafudde ku bulamu bwabwe naye nga at least batandise okukola kanzije mpulire Mutumba kyagamba